tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga otwegaseeko ku tv africa oli ku program emanyikidwa nga perception olunaku lwaleero tuli ku economic plan part five nakola part on part tw part thiree ne pat fou netufunamu awo elevation ku part sowe endala zandibadde nga episodes wansi but now this is episode five oba part five ku economic plani yaffe ku paat fou nakulagako division ya structures after nga tumaze okuzimba ateagoberera economic plan oyinza okuba kati gwobuzze naye abadde nga agoberera part kwe tulina otuuka eyokulaba divisions engeri gyetugenda okubanga tuziraninga nezetuita nta e abantu abadugavu bonna era luba lunaku lwakusatu mukimanyi tuba nesawa mu kangezeku jiutilizinga obulungi nga nkola statment si zino kuba buli kaseer bagamba bababulirira owabobe olugeri olwo mulwemalirira eyo so ebintu bino byonna byonna okubiteeka mu nkola tulina okubeera nga tubisomaku ate tulina okwoganizinga obwongo so that by the time wetutukira munda musbject oba oyina e glimps ngaotegedde kiki kyetuliko ku nsonga eyo era nga wano nagamba nkozesa olulimi nga wenjagala oban nkozseza lulimi ki oba olulala era nga setonda kunsonga eyo kubanga tuli ku perception itis all in the mind jetwina okutandikira ef we construct tose minds nezibeera nga ziyina coa vales zenyini zetwetaaga as black folx as people who have been oppressed mukaseera akawanvu if we dont take a trend singa tetutambulira ku reve emu kubanga kati bino jemutambulirako eya bulijjo itas no hereptars tetuyambye nothing ebyo byemugamba katonda atuyambie nothing is going to happen at all mukabye for yars buli kaseera naye mukama araba naye mukama alaba ngenomumufa abalala bo nga badominatina nga batwala buli kimu all that time kyova olaba ekikugambya naye mukama araba kale naye mukama nokolima kubanga waliwo scriptre egamba itis very had for the each to go in heaven nti nokijja kuba kizibu nyo omugagga ogenda muggulu kaolaabajjaannibasituragold diamand yembaawo uranium mafuta mputa byona nebasitura nebatwala furisire nmmbakasitamkama abaraba tebaja genda mugulu man sanyukira mubulamu bwolabyeko wan a kubana a f ate mwe benyini nebabagamba eri mup nti nali baina akatinikali mujibwako kawebwe oliaina so no epuwa person aba taina kitegeera so itmeans yetalifuna nekalibaina kalimugibwako kawee ori omugaga so why don't you work for that wort they are the most spiritually dedicated people on this planet spiritually dedicated to religious Those pastiticians, mm, that is in the Book of Acts, they are the most dedicated spiritualists over Christians over church folks. Most of them are in Africa, and again, Africans, black folks, are the most oppressed people on this planet. Now, I have a trouble with that. They are very religious. best religious people on the planet black people and best opressed people on the planet abasignyigirizia it is black folks. why don't you question one either spiritual entity downloading downloadingako it has been a counterfeit, bichpuri that is one You are downloading from a counterfeit spiritual entity that does not exist in the first place All two, you have been lied to now perception you can choose to leave the lie or you leave the lie you leave the lie or you leave the lie do you get the statement simple because the world is full of magic things patiently waiting for our senses to grow sharper black folks ensien ejudda ebintu ebyenjawulo wabula nga biri nze entegeera yafe okukula ebere nga esongola tin ebikoleddwa ymbyotayinza nakusuubiraam ngaomudugavu siyaliwo mmanyizebaital

egenda kumacule naye bwegenda kumacu vakuen gyebasindika egenda kumwezi spacy shttl n egenda kumacule egenda twara emyaka musanvu kitundu okutuukayo okuva ebagirancinga waneeno naye sateliti zonna eziri mu bbanga okuzisitura ozikasuko okgenda mu bbanga nokufulyinga nga zikola pirag flight mu bbanga flight directa agamba eyo satellite njagala etambulabweti eyo saagala egendeeyo temugikasuka eno kati mugikyuse ekwata diguriesa4a akulembera flight directa wa nasa mukiga munauganda mukiga yasalawo satellite yene ezamajyago gonna gowulire agaamerica ezo balistic missaire tha satellite guided zonna okusoma entebereza yobudde biki byonna ebya nasa munauganda omukiga yeflighirecto naye orieyo udonoyo tensal mukiga bamwita kwasabkwas aribaruho musajja oyo azaaribwenakuza omwezi mukaga omwezi ogwokutano k9a7b katiainaemyaka 4aukaga kwasi aribaruho kankwaspering ogenda omunonyeko flig director wa nasa buli satelliti etambula mu banga nagamba mujijja eyo eyo sagala egendebweki egenda kuleeta obuzibu buno abibategerera mu dugavu then novaayo notukomberako amanyo omuzungu yakola nekiudono yo potensial netubagambako ngamututeere ebimwa mu nyindojust look for that man kwasi alibaroho kwatsi spearing owandika bulungi erinyalye kwa -I, that is aia then ali baruho aribaruho afuru intaneti yo mwamanya dda mu nigeria yagikola pfilip emigwari ether ebintu eh? If sikasitatunafuna muchiga. omukiga ye flight directa wanasa buli kimu nasarawa ayo temugikasuke ejakutambula bweti ejagirabwti spesi shato se yatezalibwa dkitor george alibaroho musajja mukiga naye mugenzi kakensa mukibalo ne social science mu rockets nebirala byonna era yasoma ayina kyebaita bachalasn avionis wetuba twogera avonicx bebasoma zituyita aerodynamic ebitambuza enyonyi mu bbanga ne shateles zonna mu banga ebyo ebizungirizic tsaani matter the fact neyo systemeruning enyonyi mu aerodynamic bajiyita the aonic bayogendyemugendemumusomekmunnr kati ebintu bijjudde It is the ithe wrldjusatientwaitin for this bac enses tif thesaer buli kimu kigenda kuba kigenda mumaaso omukuru oyo eh? if he decides t jam system zona zona ya yeye yasarawo nazijami nga nezeseti nga nezetomera mu mubange. eyo So if we get to those ones and they do a coup against the white entity, things can change here. So, why? Because there are things known and there are things unknown. And in between are the doors of perception. What do you want to do? What do you want to do? perception. do you to do?

kina okutuletera okutuuka kuntegeera eriffe mbebyonddethatis not african ok thatis not african nga woolaba wano some of the most evil by the fafagot fagots agasias nega resibian bu erogibiti taiafricanayera nawemuvyonmbebisyagasiisa yakidugavu naye okwambala olugoye nga mulutegekeddesande naye enyambala yakidugavunthaytem muganako eimuw tuteekemu embeera tuteekewo embeera tutandike okwezuula okwenoonya mumbeera yona waliwo egombo nali nena omukulu omu mu inteligenci gwe nali njigamba nayemugamba onc youse s os is maly order aiting to b decyphered akavuyo eyoeba order ngaerindiddwa kukolaki ku dikodingwa tobdechered

embera zino era when we decipher tutonda emirundi ebiri mm, follow what i'm saying everything is created twice black fox buli kintu kitondebwa emirundi ebiri first in the mind secondly in reality ok kati now perception

netu tukiteeka mumazimaekitegeer kubanga tosobola kusomesa kyotamanyi kmbath obwongo tebusomesa kyebutamanyi katikatusooke tusomese obwongo bukimanye buloke bukiteeke muliyalite ate tulina obiteeka muliyarite albert alberteistein alina engombo gyeyagamba hmm? lbrteistein uh, agamba yali eh? thinking yagamba any man who reads too much and uses his own brain too little, falls into lazy habits of thinking omuntu yenna asoma enyo nakozesa na obwongo katini nio asoma nyo naye nakozesa obwongo katini ninyo agwa mumpisa eyobugayaavu mu kulowooza kati sagala ebyo byakaseera progam wagiwulidde wagiwuliddean n the p f wewawulidde noyiga osomeseza bameka ogezezaku okwapulayinga byetugamba dont fal into thebt ofthinking kubanga nzintine ngombo dyinatambulira na bagamba message gitwako zisangu kusoma jobaita 3r2 ya 3r2 bomba mujukira bulunji if i'm not teaching to people who am 3r2 you read research about what you have read begin to recite what you have read after you set a question

omaze okkola onsetting omaze okipefectng okikutte ekyo tojja kyerabira r method mugiteeke kubaana bonna bemusomesa ojala abanjawulo kubanga kati nkimanyi jokomubeerakuprogram eno waliwo engombo nange genakozesannamba themore is the les ikno fos geneyongere okulaba jekyeyongere okuba okulaga nti mbadde simanyi fo ekitekedde themoe se ithees yoknow fosu jokoma okuraba kyebagamba okutambula kuraba okudda kunyumya jokoma okuraba ogamba kale ekyombadde sikimanyi ekyo mbadde sikimanyi akyekikuraga nti astil tolina kyomanyi nyo kiriawo kbafena buli kaseera tulabakinobadde ikmaninobadenabagamba nti mukasol nemusoya bakolamu emotokawalkmnnaenodaa yaguda akatale nga bamukolamu emotoka kasooli kati otandisa okwasamirira gwe agamba tekisoboka gol kolesaara method

Okay. Let's see what happens. Eh? gambia, these people, the more you see, the more, the less you know for sure. Because you black folks, you see what you want to see. But why don't there is perhaps a province in which the photograph can tell us nothing more than what? We see with our own eyes. There is another in which it proves to us how little our eyes permit us to see. May I repeat my statement? While there is perhaps a province in which the photograph can tell us nothing. ore than what wseewit our own eyes there is another in which it prove to s how ittle our eye tosee nti wewabaawo esaza lyonna mu bwongoobo ekifaananyi nga tukirabanga tekiina kirala kyekitugamba okusinga ku kyetukiraba nti ekyo kifaananyi waliwo ewalala wekirabibwa nekiba nga kirina puroof obujulizi eri ffe engeri gyetukozesa awobwonga obutini amaaso gaffe bwe gatuyamba okulaba tulaba kumpi mulala naalaba ewala ekitegeere ekintu kino kituufu

nga waliwo katugambe river confluence oba nga waliwo goji eh? okiregera oba nga waliwo uh, katugambe nga clef oba nga waliwo swamp ngaogirina map necordinate iba zikuwadde naye still nogwa because it shows us that your eyes have permitted you little nikibagamba nnyo abakuba a nibabateera wali mwina jebaita stiellife muina amanyaizi mugaitaawo mangi nyo nimutandika okkuba tugenda okkuba ngaekyonotekifanankyoi kyoka nga mwina mubadde muraba kiekimu kina bagamba amaaso abamu munaye interpretation yekifananyi itcome from themind amaso egalaba the push to the mind serebram egezeko tuinterpre mostl e bakob yemabega egezeeko kuintepretinga o kyova laba ebintu abamu tubiraba njawulo mwemubiraba onenomo status eentugamba no ekyo kirina kuba bwekiti nebwekit ekiti bantu bangi bemulaba nga balina sycosis thentoch wit reality ktegeera thtoch wt reality wetubagambako nibatandika okutunanagiriramu nga balina obulwadde obwo nagamba oobulwadde babwita dvd asiko omukka mungi ayina babulwadde babwita dvd development ofbody pruxia ok dvd mtulwalirako dvd development ofbody Why? Because what you see and what you hear depends a great deal on where you are standing it also depends on what sort of person you are what ysi kyolaba nkyo kyowulira bisinziira ku dirwe see... eymanyi nyo owawa oyimiridde at which level of existence are you? ayu perception. Chitegeza kitegeesa na chiap thinking somehow ati pointi ezimu zigenda kukuleetera obuzibu onyiige obinde binde izulwayogera atya bwatyo kirumegwe naye nga bambi abasinga leve eyo bagivaako dda ababeera ku ku tivy africa dat leve eyobusungu obwettumbizi nga tomanyi nonyiiga nga ate tomanyi because you strictly want buli omuturomante size yo situation bagiwaane sitation itasleincumbent olinga ali mu luyokano tonawangura osuubira owangure buli kaseera oli ku bulamu bwakusuubiriza anhitime tugende wansi womunagiro oba ekyambala ekyo tubikole tulabe biki ebiriyo then okubeera nga tukiraba nga ekiriawo itoldyou hatappened mumanyi bwebayita bapuritans bapuritans nga bamaze okulwana ne ba catholics kweyo thesart syria old war eye 1520 denouncing Martin Luther king CC si, si, Junior jon owomw america oli owaba lutherians a protestant the puritans took over england when they took over england nebagiwamba to become a Protestant state eh they went and they what they what did was they banned Christmas they banned it

eabasajja bano abalingamu aoabasajja bebaita aba opes day a those cafetalian catholics mwemuli banight of malte abajesut mwemuli banit temperas those orders ezo batambulanga neiswod mubiteteeyo ebyo munda nga befula abazzi obuulira enjiri nebamanya family eriwo rimu bapuritan abaprotestant onananbagisalako emitwe

Then how did they church? How did they sponsor all their wars? By selling more slaves. In the new worlds. Church, that's how the church became rich on you, on exploitation, on thuggling, kuba. They did a self refueling agenda. So they had their economic plan up to now that is sustainable. Now, Gamba, these are the most cruel establishments that have ever existed on this planet. Okay? wa You saw what happened in Guru with the Lord's resistance army, also in the name of the Lord. Eh? Resistance army, those rebels in the name of the Lord. Doing wrong as strong as they do it in the name of religion. entalo ezo zona ezibaddengawo nga zituuka nga abakazi tebalina byakwambala nabaana ntibalina byakwambala nga engoye ziweddewo thti naye byo ebyambalo byabaabo banadiini bikaddiwa nebibeerawo mukifo kyobiuza kale nga amasuukaimprovise mubika abaana kuba nkyamugenda bagjamu endobolo baleme kulwara nimonia basula bweru kale temubibawa nti babyambalarcnaye ebyabasiste musobolo bawa muyina bingi bikaddiye naye tebagaba bali abasajja bakodo kyoka nga te babba mumwe aecnomic plans kunyunyunta babasimbamugamusoke thtm y aty neessayenchament omukama abayambe baba bakavawo nga bakubawoobomu bwakavawo nga a tebalina kebalekawo nibabaimbira kalya kaimba kabagamba kaimba kakyasinza okutegula esente bali abasajja bakayia daladala ngenda ntaewmkama nenda nta ngasiina kyemutondd zn obamunakakagako nogamba mazima ngasina kyemuletedde ngaotwalayo purpetuol empowerment of the agenda intended for it it is ongoing it is parpetuo the agenda is to fish and milk. your resources, take them. Na gamba gendo kule research The kuvatican tekaliguratemps olabe security yao. go and look what, what happens at Castle Gondrofa. So, change the way you look at things and the things you look At change. woba program ya perception. if you are willing yoar implementing the economic plan what yaffe wadde twina obudde butini plan we weeri tulikpa5 5 ndoozegenda kuba yafilosofe eyeka nga tusoma nga twekenena naye tujja kukonayo kudepartment So change the way you look at things. kyusa engeri gyotunulira ebintu era ebintu ebyo byotunuulira likawabaewe enkyuka kyuka and the things you look at changi kyusa engeri gyotunuliramu ebintu ate ebintu byotunuulira bigenda kucyuka kubanga obadde katy obirabamu vision eri endala katy otandise okulabamu vision ea right thinking Na gamba right knowledge is manifested in your actions Amageza amatufu geyolekerwa mubikolwabyo you have to examine the lies before falling victim of the lies kinagamba you cant learn the truth through the spectacles or the lenses of the lies because the eye sees only what the mind is prepared to comprehend Mm. which take it the Mr. Ochoa the eyes sees only what the mind is prepared to comprehend okay but the problem that most of the black folks they all see only what which they were all are trained to see Bantu Faba Duga Bobzi Bobliwo Balaba Echocho Ka Cheba Training kuraba. nkitegeera nagamba waliyo amagezi gebakuwa naawe geweewa nowevumbulira geweewa newevumbulira gasinga gali gebakutaddemu kubanga gali nsambodis vie nkitegera kati gali gebakuwa gakuyamba kubugumyako kwezuura gwekyendiwano kola ay nkimanyi ntiendabirwamu zimanyi okutuwa kyetwita false sense of confidence mirrors give us false sense of confidence the reflection that we see everyday in these mirrors has nothing to do with how others see us it means the glass lies Did you pick my statement? I know this that mirrors give us a false sense of confidence. No That is a false sense of confidence. Because the reflection jola fan ye chiri inverted mirror. The reflection that we see every day in those mirrors has nothing to do with how others see us. I just look at the face, and remember, oh, this is an Uncle Tom. Hmm? Programmed Negro. I know Negro mentality. That's how I will see you. You go, no, you're smart. say, ah! so it itdoesnt ezo miras ebikuraga those are lies the glass lies ekitegeera ori muki anze ndimurokore you can't even speak nti olimutooro toli munyolo moli muganda you are giving yourself a caracteristic anevil entity that is made to keep you in parpeto silamba gyewerabira eri that is trouble that glass lies know, mudachi kazi gadeyo. because one believes in one self one doesn't try to convince others ha Chigenda kuba very tricky follow very well because one believes in one self one does not try to convince others because one is content with one self one one need others approval. because as theyinza okubanibuotandiewa tirwa kuba omu akiririza mu muntu omu omu tagezako kukonvisinga balala kuba yamanyinzikiriza mu ono because omuntu omu ali content n'omuntu omu oyo omuntu omu oyo teyeetaaga aprova yabalala sagala balala bagire kasitanze enzikiriza muoli yeyantegeera kubanga omuntu omu akiririza muomwoyo mbwensi yonna emukkirize oyo gwakkiririzaamu mwewava that virus of solo candidate ekitegeera Trouble. Those people with the yellow clothes. Hmm? Because one believes in one self, one doesn't try to convince others. Because one is content with one self, one does not need others' approval. Because one accepts one self that the whole Uganda accepts him or her we be va. the the limit the limits of my language thmyrd lulimi lwange werukoma awemanya nange wenkomye sikyasobola kwogera ekyo sisobola kyogerako sikimanyi awmanya nange ensi ebakomyaimi rnetuba tsoma mecology ecology branch ya science ya biology nga tusoma ebintu gebibeeramu mukifo nebirala mijetuita ecological nici miti bantu bisolo buwuka webutyo tugamba there is a sai nga egamba nw this is no aristotle Ya, in fact eranayoya imhotep aristoto ya damu kujozamo mbu the father of biology on the on the mind of the white people not on black people agamba listen to the trees as they sway in the wind their leaves are telling secrets. their back sings the songs of olden days as it grows around the trunk and their roots give names to all things

agnga ying enkuba eyise nomanya nti enkuba eyise ngaowulira engeri kibuyaga gyefuuwamu ki ebikoola byemiti egyo oba samtimes emiti gino wegisuula wegisuura ebikoola ngaomanya ekyeya gwe nga tona kimanya nti neekyeya kijja egisuula ebikoola engulf nezigalawo wali eri ekikolaweekifuniraki amazzi tdc kubanga jekikoma okuba ekinene witth big surface area namazzi water ptak aba mungi agenda nveplization kati tedc that s ofwater kuba ekyoyakijja ate mutaka muabamumatene nga kisula ebikoola ebya transpiration nga kigalawo nwthatiee nomanyaamba a ekyoeyakiza olaba okuwatula kunokuza ebikolwabitandisa ovamit ekyoeyakija taithee tasinsong fdedays s itgws and the tunk kibiri kyazo kirina kekikulag ekisusu ekyo nogamba guno omuti noguluddewo guno bagutemako eddagala uno gwampafu kuvaako kankabaninwaala t emirandira gabyo egimu gibako egimu gibako eddagala gyegiyamba okugya amazzi negambuka mubbanga enkuba nekomawo neretera emidda emirala okukula now their anage abeen s btnot thes olulimi lwandibalubuze kati ezandibadde gogera ngina gestures obubonero obwo obulaga we need to have those gestures of economic growth financial discipline ne bidala kubanga all things are subject to interpretation whichever interpretation prevails at a given time is a function of power sometimes ont truth olumu so bino ebintu ebinyigiriza the most misunderstandings in the wrld bavided could this mean singa abantu bafuna obudde okubuuza ekibuuzo ekyo mean obutakanya wano munsi obumu twandibadde tubwavoidinga Reject your sense of injury and the injury itself disappears. <laughs> when you reject your sense of injury, the injury itself appears. Now, this comes to voters in Uganda and Africa at large. Yeah? They have rejected their sense of injury. They still pay tithe, they pay offertory.

On how basinhow yoarticlate oluzungu nagamba ioanuage ie the high class is measured according to those who attend the english church service high high class? class. Ha. service So. okubaanyoliwa hig kilas ababasoma sevisi yoluzungu ebahi so, asbbabu bwmaniaobatugenda tuabatwaamtwitate division of public education nga papas yayo yeriki na bagenda okkuba esimuano tutese 0460gad to achieve a higher standard of teaching and student achievement on every level involved in education of black children and youth to eveop ebetter ystemofeauedcationaiopbcedctioosa abantu okubaamu neserefuwa snansi kale 04469420 ejyokuba studio line osobola okuyita okwo nobuzayo ekibuzo muddakiikandoza zisigaddenga meka a wezityo tuja okusobola okuyita studio line zigul 04 nkya tujja kuba tusoma african spirituality tujja kubaawo wano so you should always remember this that the most perfidious, the perfidious which are deceitful and unworthy ways of harming a cause consists of defending it deliberately with the fault arguments 0414698420 studio line open kugambya kino inokijukira nti embeera eyobulimba enyo etali yabwesiga

abakulu bawulidde nti dobozi zize mudakiikaana simanyi oba ekizibu kibaddeenoowaffe oba amanyi bitera beera eyo egyobaita digital miration mirating naye nga muganda wange bintu ebyo nabo ikyababirinamu obuzibu ewamu so blacpeopl what people in the world think of you is eally none of your business None of your business., Nagambi should always remember this: that the most perfidious, deceitful and untrustworthy way of harming a cause consists of defending it deliberately with faulty arguments. But to defending a cause with a faulty argument, defend it, in improve or Kamala. kasto namanya ebyo kijja kuba nga kisufu amara tugenda kuzamu show eya movies era nga mbmukulu kabuuka agenda kuba ayingiramu neshow eya movies era nga tujja kuba tukomawo lunaku olwencya n african spirituality zenit nomulangira kisekwa obadde ne grand abot west zuru ku africa program eyitiddwa perception tujja kkomawo n'olunaku olulala ashe